omulokozi tumusisitire nga tumuyimbira azaaliddwa kabaka omulokozi omwana oyo ow'emirembe kyamukisa nti azaaliddwa omulokozi tumusisitire nga tumuyimbira bamulangako oli nabbi Isaaya kyalizaalibwa omuwala tamanyi musajja kiyalinunula ensi eno mu buyinike mwagale nyo era tumusimbe azaaliddwa azaaliddwa omwana Yesu oyo omwana oyo ow'emirembe kyamukisa nti azaaliddwa omulokozi tumusisitire nga tumuyimbira banange twesalye mazima twesimye omwana oyo omwana wa Katonda oyo kyamukisa nti azaaliddwa omulokozi tumusisitire nga tumuyimbira ekitiibwa kye nga kyanjawulo ayina ekisa n'amazima mangi kukujula kweffe kwe twaweebwa ffenna twafuna ekisa ku bw'oyo omwana azaaliddwa azaaliddwa omwana Yesu oyo omwana oyo ow'emirembe kyamukisa nti azaaliddwa omulokozi tumusisitire nga tumuyimbira banange twesalye mazima twesimye omwana oyo omwana wa Katonda oyo kyamukisa nti azaaliddwa omulokozi tumusisitire nga tumuyimbira mukikolo kya Yese mwe yasibuka mukiralo kyente mwe yazaalibwa ng'omwoyo wa Mukama ali ku ye ne yeetowaza mu bitiibwa ebingi azaaliddwa azaaliddwa omwana Yesu oyo omwana oyo ow'emirembe kyamukisa nti azaaliddwa omulokozi tumusisitire nga tumuyimbira banange twesalye mazima twesimye omwana oyo ow'emirembe omwana wa Katonda oyo kyamukisa nti azaaliddwa omulokozi tumusisitire nga tumuyimbira kyamukisa nti azaaliddwa omulokozi tumusisitire omwana wa Katonda oyo kyamukisa nti azaaliddwa omulokozi tumwagale nnyo nnyo tumusisitire nga tumuyimbira kabaka w'ettendo kyamukisa nti azaaliddwa omulokozi mugaati gw'obulamu banange munyenyeye nkya musana gw'ensi eno bamuyita muliro gwokya ayina amaanyi mangi nnyo yalirokola ensi eno yalinunula ensi eno tukkiriza omwana omulangira ow'emirembe tukkiriza omwana tukkiriza omwana tumusisitire nga tumuyimbira.